mulabe wa Dr. TV omulungi nkwaniriza webale nnyo webalire ddala eno ye program enkuluze lunaku lwa Sunday sawa ziri munaana sijjako wakwebaza abantu mwenna abakola obwakalondoozi ku program eno mwebale nnyo mwebalire ddala nze Ssaalongo Lusibanga bulijjo enkuluze mwe tulabira ebyafaayo ebyobuwangwa ennono obulombolombo n'ebintu ebirala byonna bwe tutyo n'olwaleero tuzze tukaavugeko kubanga ebyennono tusenako busenyi katono katono ate oboolyawo naawe ne tukuwaako ate ne kikkakatako okunoonyereza ku birala bye tuba tetukuwadde eno Dr. TV nga bulijjo pulogulaamu ez'ebyobuwangwa nga zino we zisangibwa eziba zisibiddwa obulungi n'ensonga eŋŋundiivu olwaleero tugenda kubeera nga tutunuulira ensonga nnyingi tugenda kwogera nnyo ku bataka bajjajjaffe abakulu b'obusolya ate n'ekikulu ennyo twogereko ku masiga obuvunaanyizibwa bw'amasiga mu bika sirinze kanga bulijjo ndi ne jjajjaffe omutaka Kayira Gajuule Kiwutta Makumbi omutaka omukulu w'ekika ky'Embogo okuva eri emuguru jjajja Kayira nsaba obuuze ku batulaba nsaba mu nsooke nkulise bakulisitaayo bannanga ab'emutundwe tetwali nabo era bwe tubadde nabo nga tutambula naddala ku ssabbiiti eno mukulikeyo mukusinza era ntusa okulamusa eri levrandi rumu lwase n'omubuulizi waffe n'abakulisitaayo mwenna n'okwebaza abakulisitaayo emirimu gye mukola okutumbula obusumba bw'emutundwe era n'ekkanisa y'emutundwe n'abeemugula aba senti Stefano nga tuzimba tuli mulimu gw'okuzimba ekkanisa gwa ku butaka ejjayo ekitiibwa kyaffe era nkubiriza abantu bonna ab'omwoyo mulungi nabo batwegatteko tulabe nga ekkanisa eyeggwa sirema kusaasira baganda bange aba ekika kye Bologoma olw'okusaasaana kwe mbaddemu ate njagala kwaniriza ne muganda wange omutaka Namuguzi kubanga yabbulukuka era emirimu giteekeddwa okubeera nga gitambula nga gigenda mu maaso omubuze omukama amusaasire ebyo byamusobako era amuwa ekiwumulo eky'emirembe ensonga nnyingi ezigenda maaso mu ggwanga mu byobuwangwa mu byobufuzi mu nnono naye ffe wano mu pulogulaamu enkuluze tutunuulira ennono okusingira ddala awe tusinga okusimba essira naye nga tetunnaba kutandika kansooke nkujjukize pulogulaamu Wakula Ennume wano ku mpewo za Dr. TV buli lwakubiri n'olwokusatu essaawa 12 okutuuka ssaawa 2 ez'ekiro era nga olwokubiri luno olujja enkya mmande naye olwokubiri tugenda kutandika oluvunkana oluddirira olw'akamalirizo omulundi ogwokusatu olwo ate tutandika okusunsula abagenda okugenda ku luzannya oba ku luvunkana olw'akamalirizo abagenda okuwangula ekyapa okuva mu kirabo Property and Construction Services Limited abo basangibwawo Matugga maaso g'ekitongole kya Wota waliwo kalina awo ku mwaliro ogusooka genda awo balina ettaka okuvira ddala ku miliyoni emu n'ekitundu okutuukira ddala ku ssente z'oyinza okulowoozaako kale nno tugendeo mayife tugamba kuwagwoowa bwe babanga buli mwaka baasalawo okutuwa ekyapa saabavunkanyi kyawangula kati nammwe mugendeawo mubaguleko ettaka mubasobozese okutumbula olulimi Oluganda obaoliawo n'ennono endala ng'ebbanguliro bwe lifaanana jjajja bw'otunuulira obwakabaka bwa Buganda lye limu ku ggwanga eriteekeddwateekeddwa ku musingi omugumu ennyo wayiseewo ekiseera ndoza mu Kasambula Ssaabasajja Kabaka yawa obubaka obwali obulungi ennyo ku mukolo gw'amatikkira naye mwalimu statement egamba oba emboozi eyali egamba
nti obuvunaanyizibwa obw'okudibya ennono oba okuteekawo ennono empya oba ekigambo nkozesezza kituufu oba akalombolombo ndoza si nnono okudibya akalombolombo oba ennono obuvunaanyizibwa bwa Ssaabasajja naye nekisigalaawo mu bbanga nti buvunaanyizibwa bwa Ssaabasajja naye enkola ebeera etya ennono okuvaawo oba okusigalawo ennono tetaataaganyizibwa empisa empisa okuvaawo oba okusigalawo twafuna okukubagana empawa jjajja nonsonyiwa okuteeka mu kino nga waliwo okukubagana empawa okugamba nti ebifaananyi ebigenda ku mikolo egy'okwanjula nga waliwo abagamba nti ebifaananyi ebyabannabyabufuzi oba oliawo n'abantu abalala byandibadde tebigenda mu mikolo gya kwanjula wandibadde wagendangayo ebifaananyi ebivudde embuga kakati awo n'abantu ne babeera nga baga nti eyo mpisa kalombolombo kakati awo konze kanzije wajjajja Kayiira omutaka tulabe ye butya engeri gy'ayinza okutusiigira ekifaananyi ekinene wano mu puroguraamu enkuluze abazzukulu abali eyo nabo amaaso oba obwongo bugguke neyanze nnyo mukulu Lusiba Ssaalongo ye jjajja okusooka saganyo kwesigama kukwogera oba kubaka wa Ssaabasajja Kabaka obwa matikira ngaweza emyaka asatu mugumu ng'atudde ku namadde yabajjajjaabe wabula njagala abatulabayo era abatuwuliriza tuddeyo tutunule ng'ebika bitandikawo mu Buganda nga tennaba ng'ekyali nsi muwawa buli jjajjaawo wakasula gwolaba eyo kubanga kati ate kweyongeddeko naye luli twali batono ye jjajja kaddemu ako luli nga endagaano ekolebwa ebika byali bitono lwakuba kakati mulembe guno byeyongeddeko tuka mu ataano mu bibiri tulina endagaano gyetwakola n'olulyo olulange omukulembeze waabwe ne tumukwasa obuvunaanyizibwa atukulembere si obuvunaanyizibwa obuyinza atukulembere era ekyo kye tujja tukola n'okutuusa kati mu buvunaanyizibwa bwe twamuwa n'obuyinza twamusuubiza omugondera twamusuubiza omuweereza twamusuubiza omukuuma twamusuubiza okumukwasizaako era mu ndagaano mulimu tontabaala nange sirikutabaala mu buvunaanyizibwa obwo bwe tuzze tutambuliramu n'okutuusa kati nga mu bimu bye twagabana ffe nga bajjajja abakulu ab'obusolya tukulembera bika byaffe munda singa abeerawo okusoowagana Ssaabasajja atulamula ne bw'amala okulaga ennamula ye ffe munda mu kika ffe twegonjolera ne tumuwa kye tumwanjulidde kye tutuuseeko mukulambikibwa n'okutulamula kwakoze eki kwaba atulambise naye kino tekiri mu Buganda yokka ne ndaba n'eri Kristo ng'ajja oba ye Katonda ng'ataddewo Yesu nga bwe babitulaga mu biwandiiko ensi yajeema naye ekyagijeemesa kuva ku nnono oba ku mateeka agakola ki agaalagirwa era ndowooza Katonda alaba nti waliwo ebintu ebiseeseetuseeko byetwavaako ebyali mu nnono bajjajjaffe gye baakola gye baasiba nga tulowooza nti ffe ab'omulembe gano tuli bagezi nnyo okusinga
nibajaja fa bakola ki atenga tuna bakuteeka kuna ki nakatu nakasirikiti wekati kunona je kwakola ki je basiba ekiriwe mu mbeera zino buli muntu alwanira buyinza buli muntu alwanira kitiibwa buli muntu alowooza yaokusalawo yaayina amaanyi nze ndowooza ku mbeera eyo buli muganda buli mutaka buli mulangira buli muzzukulu atunule mu nnono nga bweteekeddwa okutambula awo wetusobola okutambuza Buganda awo wetusobola okukuumira Buganda awo wetusobola okubeera nti n'obwakabaka waffe butebenkera butebenkera bulungi nga bwe mmenye emitendera egyo toli ntabala nange siri kutabaala teri alonda munne Mutaka Kayira tajja kulonda kabaka ne kabaka tajja kulonda Kayira ne Ssaabasajja tajja kulonda Kayira naye tulina emitendera singa abeerawo embeera etuyitamu okubeera nga tukyusa ekyo kye twagala kikole tuyita mu nnono ne tukirambulula netukigonjoola era ne tufuna ekyo ekipya akuwa obuyinza asobola obukujjako akuwa obuyinza asobola obukujjako naye atya ekyokulabirako kyempeera gye tulimu wano enfuga ey'ekizungu olwoba owa obuyinza n'oba nga tukyasobola bumujjako naye olina emitendera gy'osobola okuyitamu n'obukola ki n'obumujjako nala muzzukulu alina gwe yawa obuyinza naye obuyinza tebwamu kale nime kugenda wala mu mbeera eyo senga tutambulira mu nnono senga buli muntu amanya obuvunaanyizibwabwe ng'abataka abakulu ab'obusolya zibabwe okukuuma kabaka kwekulungamya abazzukulu bwetwalitambudde bwetwali badde kubanga gwe abatuuse eri Ssaabasajja Kabaka naye ekyo kyonna bakikyusakyusa dda kati waliwo atutuusa era ng'omutaka bw'abeera omugezigezi oluusi akkiriza ekintu nekikolebwa naye ng'amanyi ekituufu kubanga tosobola kwanjula gundi n'omwanjula ewa mugoziyita ng'ate gwe watibadde omwanjula obutereevu eri baffe Ssaabasajja Kabaka naye tukigondera olw'okuba embeera eyateekebwawo eteri ya nnono Katikkiro mwabanga aliwo ekintu ekiva mu kika kugenda wa Kabaka yakola nteekateeka so si kutwala akola nteekateeka akola enteekateeka ekivudde wa Kayira Kayira najja nakyo najja nakyo nkituusa butereevu wa Ssaabasajja mu mbeera nyingi ebintu bikyuse waliwo nze ebyesikiriziganya nakyo omulangira abeera mulangira n'owembogo abeera waasi wa mbogo ate tabeera omuzzukulu tabeera nga toli mulangira tusobola kugamba muti oli mwana wa Kabaka Kabaka baffe lwaki Kabaka ayitibwa baffe tosaga nti ono kitaffe tabeera kitaffe abeera baffe era kyekimuyisa Ssaabasajja ekyebuziba kubanga abantu abasinga ebintu ebimu tubiyisaako amaaso lwaki abasajja bajjaga naffe abasajja atuyite bakazi be nedda
baffe kitegeeza nti singa Sekabaka Kimera bwe yava mu nsi singa ayagala okudda okulamula oba okulungamya obwakabaka ayitira ku mutwe gwa muntu aso gusobola okuba ogw'omusajja gusobola ogw'okuba ogw'omuki ogw'omukazi abantu be basobola okulowooza bakyenjoga kyeki nkiyite oba musobola okiyita omuzimu musobola okiyita nga oli eyali kabaka bwe yali alamula gukkira ku muntu omukazi oba omuti omusajja ekyo kyekikisa munti Ssaabasajja bba baffe era alamulanga bwe yalamulanga mulamu omuzimu guwasa omukazi guwasa n'omuki n'omusajja ne gujja ne gwogera ensonga zaago nga gwogera nga kabaka mu kiseera kye bwe yabeerawo n'ensonga n'asobola okuziramula ezitambula ekyo kitiisa baffe naye tetusobola kugamba nti ffenna tuli baana ba Ssaabasajja tuli baddu na bazaana be era ye baffe ate jjajja kati ate abataka bo bwe bagamba nti kitaffe tabeerako kitaffe muganda we twamukwasa obuyinza abanga muganda we era tetumutabaala ate naye tabatabaala ekitiibwa tusiteekwa okulaba nga tulungamya naye ennaku zino abataka naffe tulina we tuseeseetuka tulina okubeera n'eddoboozi limu ogenze ku nsonga ya kalombolombo oba empisa ebintu ebyo bivaawo nga tulina olukiiko lwa Ssaabataka lutuulamu bataka abakulu ab'obusolya Ssaabakabaka n'alukubiriza lwe lukibeera olukiiko lwa Ssaabataka nga tumaze okufuna okuva wansi mu nnyumba okutuuka ku masiga amaloboozi oba ebirowoozo ebivuddeyo ku nsonga eba etusoomooza ne tugamba kino tetujja kukigumiikiriza ekintu ekyo kyalibadde kikola ki kidiba mu lukiiko lwa Ssaabataka nga tumaze okusengejja okufuna ebirowoozo no ffenna okulaba ki ekituufu ekyo twalibadde tukola ssentebe Ssaabataka Ssaabasajja Kabaka ensonga eyo ekola ki alagira Katikkiro muntu kino kiko kino kikolebwe kino kidibye olukiiko bwe lutyo bwe lwasazeewo n'ennaku zino ate olukiiko lwa Katikkiro lwe lwagala lutuule lugayemu nti ate ebintu bye bikola ki luno ludibye kino luteekewo kino ekitali kituufu era awo we wali obuyuugumu waliwo ebintu ebimu twagale twagabana obuvunaanyizibwa ne tugabana n'emirimu egimu giva mu buyiiya kati ngaokukomaga nolaba ab'eŋŋonge nga bakomaga era Ssaabasajja n'asiima n'agamba nti bakabaka babadde bajja bonna nga bagaba baleeta embugo kati ajja kuleetanga olubugo luno lujja kubeera nga lukozesebwa mu kusimika buno lukola buli omutaka mukala obugo ojja kukola kino nakino nakino era gwojja okukola bwe kiti omutaka gunja ojja kukola kino kino nakino era gwojja kukola bwe kiti obuvunaanyizibwa ffenna nga ebika n'ebipya n'ebikadde tulina okuleeta abambowa abasirikale abakuuma si bano ab'emmundu basobola okuba tebalina kasaale naye nga balina obukuumi obw'enjawulo omwoyo nemumaanyi agatalabika bawa obukuumi eri Ssaabasajja Kabaka ebika ebisinga birina olunyiriri birina n'amasiga agenda kutusomesa ne ku lunyiriri kyeki ate nesiga kyeki awe tugenda okuba nga tutandikira nga tukomyewo nze Ssaalongo Lusiba program nkulu zonnaku lwa Sande katumulemu katono nnyo tovaawo.